Omulungi atulaba nkwaniriza nnyo nate mukadde kano we tukutuusizaako embeera y'obudde nga tukolaganira wamu ne Star TV emunyeenye eggwanga omwanjuzi nze Lubega Michael. Akasana akeeyongedde okwememula mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi era bwe tutunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ggwanga lyaffe mu biseera eby'okumakya bitulaga nga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi akasana kakedde kwaka so nga ate mu biseera eby'olweggulo tulaba nga ebitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe obudde bubadde bwa kiddedde. Embeera eno yavudde ku serwandula mpewo asimbye mu bukiikaddyo bwa ssemazinga wa Africa era asindika empewo enkalu okwolekera eggwanga lyaffe ekireeteddewo ekifu kye tulina mu ggwanga awamu n'akasana okwememula. Katunulireko ku mbeera y'obudde nga bwe tugisuubira mu biseera eby'okumakya. Tusuubira ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi akasana okukera okwaka nga bwe kakubaakubamu. Wabula embeera eno esuubirwa okukyuka era nga mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe awamu ne mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira nti tujja kufunayo olwanda aggirize nga n'ebbugumu mu kotido erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 30. Ate byo ebitundu ebyo ebiriraanye ennyanja Nalubaale tusuubira ebbugumu erya waggulu okutuuka ku degrees 27. Olwo yo mu nsozi ez'ekabaale nayo tusuubira nti ebbugumu erya waggulu lijja kutuuka ku degrees 27. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ku ssemazinga wa Africa mu Bangui, Addis Ababa awamu ne Lagos tusuubirayo olwandagirize so nga te mu Nairobi ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 21. Ate yo mu Cairo tusuubira nti ebbugumu erya waggulu lijja kutuuka ku degrees 36 ng'era akasana kajja kwememulira ddala. Bwe tweyongerayo emitala w'amayanja mu Moscow ne New Delhi tusuubirayo olwandagirize so nga te mu Dubai ebbugumu erya waggulu tulisuubira nti lijja kutuukira ddala ku degrees 38. Ebyo bye tusobodde okugira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde nga tukolaganira wamu ne Star TV emunyeenye eggwanga nze Lubega Michael.